afiride kumazali wage Kitalo maziga merere bibino songate Zahara Toto Nezari the boss lady badinganye iwaluo kadama gwebali mukunonya hirangina kubangate inkuterako akatambike mumaso awo hagonaga singa kawo govoli ndirira mubujovo inkwaniriza mujebali kwa jona jamuake dona koralelo okubangate mujikuwa saganya kansovirenti jivatambulira dadala bulungi nyo mkama katonda ebali nyawa nkumide gwe atane subscribing agena maso o subscribing oteke kona ako akade oberenga ofuna notifications buli wenteka yo video mpya ate gwe ya subscribing datu simira dala dala to jango kwa aina yo comment ijireke mu comment section video jimpere like hate tweyongereyo Nintandisa no muyimbi hamanyidwa nga vinka hirango no munange outfit ijabadde mugali ku kivulu ekimu efuse ensonga ku social media obufananyi nga wobulaba wo he vinka bwate obuyabadde ayambadde naye nga omanyite munage tekiwomera matama abiri ewaliwo abamugambye nti vinka akwegamba oyambalide ddala nofanana bano munange abantu abalalu ababera ku nguudo kubanga damage ateyo gyoyambadde kwegamba ya bulabe nnyonyo atabamu ne bagamba nti kwe gamba vinka ye awo anyumide dara era ali smart atengera munange damage yo elimu ku trending era bamba gamba mbu vinka yako pi Rihanna kubanga Rihanna ye munange yeye nyambala ye bwati obwa yambala naye nga atabamba gamba nti vinka kwe gamba wanyumide dara dara ekivulo kyo kyabadde successful munange nga omanyiti aina hit yo luyimba je yakuba kwe gamba buli omu yenna ate najisima era ekivulo kyo kyagendedde dara dara bulungi ebyo byonga tubitadde mabali ye Zahara Toto Nezari the boss lady banage ani yali amanye hinte munange Zahara Toto asobola okubanga dingana ne Zari kubanga bano babadde baina obukukulu wakati wabwe era nga tebazikwasa naye akagerike kiri nti Zari ali mu Uganda ate ne Zahara Toto munange kwegamba yasazeewo okubanga akozesa omukiso ogwo nagenda nasisinkana Zari era nga akafaananyi wokalabaawo ne basalawo okubanga ate bajjawo obukukulu obadde wakati wabwe kwegamba baddemo okubanga ate bakwataga naye nga ate ebyo nga tubitadde emabbali we tuddako eno ew'omubaka wa pulezidenti mu Kampala omwami amanyiddwa nga Hudu Hussein ono amaze ne yeekuba mu kifuba ku by'okugoba ababuulizi b'enjiri ku nguudo z'omu kibuga Kampala nabaleeterako amawulire g'omwami ono ng'agamba nti awadde ababuulizi ababuulira enjiri ku nguudo z'omu Kampala ennaku 30 nga tazeemu kubalabako naye ate yavuddeyo n'agamba nti tasobola kuwakanya ekyo Katonda ky'ayagala era tasobola kuwakanya wakanya munnange ebiragiro bya Katonda nga atumye omuntu nti agenda abuulira enjiri ku streets z'omu Kampala era yasazeewo okubanga ate ekiragiro ekyo akimenyawo era n'abagamba nti baddembe okubanga ate babuulira enjiri ku streets z'omu Kampala neera so nga ate byo nga tubitadde emabbali we tuddako eno bambi ate amawulire go si malungi wadde n'akamu nakatono ye munnamateeka amanyiddwa nga Nakafeero Angela Hirangono abadde bambi nga yakava okubanga akuza naye ate mukama Katonda bwatyo tamuganyiza kubanga atuuka mu lunaku olulala era ono afunye akabenje bwatyo nafiirawo Kitalo nnyo Kitalo ddala katusabe mukama Katonda ate omwoyo gwe agulamuza kisa era amuwumulize ddala ddala mirembe amusonywe na byonna ebyamusobako yoyo omukyala gw'olabaawo mu kafaananyi ate ebyo nga tubitadde mabbali ngenda kubanga ate nkulekerako akatambi kakadama ono era nga aina omuwala gw'anoonya gw'owe namunanga amanyi kampani gye yayitiramu oba nga oyina ky'omumanyiko henginda kusaba tera oleke comment wansawo mu comment section zekamba sibulire wano tusinkane mu video enaberezeeko muna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandi ataze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani zikubuze kamba njulire aba Invasion Plus Group nga bano bazimba amayumba okuvaako kalina bangalo bakola plan y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika angiba nsanje manja abaitaze bakubire ku namba za simu ezo wa manga toja walosimbye raba edi ono mwana yakudde Uganda yakamenna ku 17 ekide mu company bagiita migadde oyinaweza miezi ebiri boss we yamkubiye naye uli omutima gwabikamu namuwa police kati police yamtadde waneno ku kasenta ewakunga
Oyo mukazi an supplying ewalala. Kati bennamugambye ndi mulwadde. Ne banzikako n'ebbaawe ne bankuba. Mama. Essimu yange bagyasizza. Kyokka yo n'omukyala mukulu. Kati ab'ewange tebampulizaako n'omu. Kyokka obulumi bweyongera. Bambi, Edi, tambuza gundi ene tuke ku amanyago. Anjira kyakulabako. Anjira kyakulabako, tambuze tuke ku. Bamikwana abalungi, mugamba mutya, kasente muli bulungi. Pamikwano tulangako muganda wa fono yaitira mu company ya Injas ya Saudi Arabia ye yamuleta era ye yamugabe wa mukama we okola na ye kitwalide dale banga dene nga tetumulaba tali online si government baba mujako buja wifi nga company bwe kyogera company ya Injas togezeza ko nyo oji contactinga na ye batubuza ngoli omuchala agamba mbo omwami ya supposed yokuba omwami takwata masimu kwegamba bali awonenga company yetufe ya muleta erintinda jesi nategera bulungi nnyo linya engo omwana ono mupya takolangako ye first time yokola na ye yasanga mukamawe obuzibu obwo obutagala kumusasula ngomwezi wegugwako amuyisawo miezi ebiri nalyoka amusasula era onako olwalinga first time okusindika sente Uganda ya sindika sente Uganda na yona kwa ya sindika uwe njini uwe yako mokuwela online atenga uluna kwa uwe njini mukama ya mga mantino amutwala mudu aliru the messages zizi tuwa semba yofuna banga lisewe dene esimi yete riko wabaku jako wifi wa omuntu muso mkuwe na mumufuna na yesimi yete riko tu contacting avengers buliru naku Mwesonga somu anono. Na iye bako za chinene okutubu sabuza. Na iye mtu mulanga. Uwaba ngulieyo. Nga waitira mkampuni ya Injas. Esabu dalebi yanga. Ule umu anono umumanye. Bambi mkusaba jangu imu inbox yange. Bambi mbasabe. Uwaba ngulieyo mkampuni ya Injas. Uwaba ngulieyo mkampuni ya Injas. Nga umanye nenambe ntufu. Lea kampuni ya Injas. Mambe jinsindikile kwa mu-inbox yangi. Kubango wa mchalo muna Uganda. Akole la kampanya Injas. Ya abuza kumuna Uganda mune. Obude muneno enamba zaba denga wako zesa. Eze Uganda. Echisinzo tuwe unyisanti. Zidda kwa online zivako. Na hile yotu chikonfami nze. Nga ziko zisebo mfubu kanga muhindi. Netuwe buza. Namba ya muna Uganda kwa zisebu watu wa mwende. Chachisinzo tutisa. Netuvayo tumulange. Bambi wabanga wava. Mga waita mkampuni ya Injas. Irango no mwano wa mwumanyi. Mbega hiride. Mujia kwa mwini box ya ngengo wa mwumanyi. Tukweta gango wa mwumanyi. Deni ya choku bili. Ngo inako namba ya Injas. Mbasabia mujidropi ngeko mwini box ya ngengo.